Atamatuye omukulu Bobiwine ngakyakunga BanaUganda abali mu ggwanga eri Amerika okweyongera okuteeka embeera ku jjeno y'oweritibwa Obulamu Museveni Tamanyi kyaddaaki avuddeyo n'aba nga asanyukirako munne amanyiddwa nga kavuma jamushid oba muyite bodyguard we eyasobodde okuba nga ateebwa olunaku olw'eggulo ku court bail pro gen media gwena gy'osinziira okuba nga ate ku mukutu kwali etugamba so kangano liking a video ategwe omupya no subscribinga nonyiga nakade era nga tubebaza yonna jemusinzira okubanga ku mukutu kwe muli ate yematu omukulu Bobiwine avuddeyo nabanga ayoza yoza mfanfewe oba muyite bodyguard we amanyiddwa nga kavuma jamshid oluvanyuma lw'okuvaayo ku mukutu gwe ogwa Facebook nagamba nti musanyufu nnyo okubanga agabana naffe amawulire ag'okubanga ate bodyguard diwe kavuma jamshid ate finally bamurelease nze ku court bail olunako olweggulo oluvanyuma ate olw'okuwambibwa omwezi gumu oguyise eranga ebbanga libadde ddene ate nga n'olugendo lwayisemu lubadde lunene omukulu jamshid okusinziira ku Bobiwine yannyonnyodde n'agamba nti bangi bakyaliyo ate mwattu bakyalimu ezo safe houses gye babakwatira era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti kavuma ye nga ye ate mwattu yagambye mugumu era nga teri kintu yadde n'ekimu ekyamutiisizza era nga okusinziira ku Bobiwine kavuma's ordeal is a reminder of the ongoing struggle faced by many in our country. We must condemn the perpetrators of these heinous crimes and demand that they brought to justice. So bye bigambo ebyomukulu Bobiwine oluvanyuma lw'okuta bodyguard we amanyiddwa nga kavuma jamshid. Progen media likinga commentinga ero subscribinge.